kasebo nebanya buntuse omubaka bangambya ali wano yalire mmere bayita okulumbe wano bayita okulumbe basebo mje baleko obulamu bulungi mweyagala bangambya omubaka alira wano mmere mukolera wano obulamu bulungi lwaki temutu wa ku sente omubaka yagamba ababoda tabaagala lwaki tabaagala basebo nebanyabo we wano bayitawo mulumbe Mulumbe naye bannange emmotoka ye eyali yakisingira byeko mwagala soda wali wano munkofi mula basebo nebanyabo wuno mufunye naye bannanga nzise omukulu sebo honarebo sebo salamu aleikum Wanji sebo? Ani akambye jena abatege kubalira. Amale nokufuna entebe wano njewe. Salamu aleikum. Seka nkumule kavuka gwo wantama. Ma amount erawe jinyanya jya. Bino byani. Bino byange mabwe twesita wali gwo wato ya gabu jena mugundi ya wano mugundi. Ja wone tayina. Atayina chiche nye jama. Chimugano kubera. Sebo sebo jevale ko. Sebo ndi nono sagala kogera nawe please. Uko kumanyira ko. Ngo kubyaka nyabo tonkona. Kati nyabo nange bampeyo mubaka kubiru yo mubaka sebo mwina chua na chinto chiri vele chip bampeyo ta baba kati musimbe mitima rwebye nyanja betulya banange munzi babusiru buli onzikiriza nkwate ku byokulya byo kwata bambi please abantu bajja kusindukire meme abantu nebintu byo mbateekira ku ma TV baluwala muntu amale na kusatu ngatali de Aria katoko bwachusa ko nagena mchikomando bwapa mchikomando nagena mrolex bwagamba yepika bwepisingano na chapati kati wano wamuyita muti abangambye we wano kulumbe wano mulumbe aba manyokola sente batula ata aba manyokola sente nga muli kumwala ona libo muli kumwala anti kyekyo omugaka kyayagala kyakola mu sente ze tulaba liva flowinga Masebo nebanyabo wano kulumbe ndabe eri emmotoka bali mu kuzooza ndabe omwala sebo gye baliko saagala nnyo okwogera naawe obwana bwa mawulire mwantama ate twakutama twakukolaki omanyi lwaki mwantama twakukolaki bwe mulowooza nti ffe Katonda eyabakuba obwavu mwavuwale mubeere nga gamba nimubeera nga mutwogerera ebintu ebibye nnyo nga tulinganga abagaa nti Katonda ffe twafuuka bakatonda bammwe obusirwa bubana ate kati ffe tukole ki kato si bwana bannuupu bokka nabuno bunamawulire tekuli mumakulu tiimu kawumbi kyekipya kwegamba tiimu kawumbi ekuŋŋaanira wano kwegamba wano muli baddooni bokka naye gwe genda ntandisa okulya genda saagala kukamalanga sebo tokikola Nyabo mpaye byokulya. Tomuwayo kantu konna. Byo mpadde? Ah, bitwale lo lyo mvuka. Teka wano. No, please tomuwa. Sebo. Tomuwa nyabo, kwegayirire please. Teka wano wa ma. Kasamu na tani ko kwa wekereza byokulya. Tabajja kumva ako. Wo na mwenze na ya max. Ye nyamayo. Nesebo nango mpayo. Nze ni. Ne kale. Eh? Gerije muri bana kunyo. Nyaba kirizo mukuru bampe. Bamuwe. Bamuwe na kani. Nenga neyanze dero simye bampe bino chichi tubampa de chichi nyabo mpa yagala kumanyira ku kuloba za mereje bakuwa gwaji guze nsanyiwa nsanyiwa ta komuna kwa ina chase banango mubaka asazeo lero ndiye ku byenda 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 byembuzi ebyo bolya abebo tulya Mwale kwa tuti kwa tuti ya Ne mulo waka mtu fiti na Ne mtu fiti na kufuwa kufi Gajiwa wera munafuka Mbusiwa mubali Kati nkugobere reyo Ngenda kulinda wano babakulu katusoke tuumulemu omubaka akomewo nga nange bwendya otambula mufeesinga otunyumira waliwo yagambye atya mbwenta otambula saagala kummanyira naterera mbwenta ebitigere byange kyebyogera naye wankupidde akapale n'akasweta panti naye guno omusono wagukopawa saagala kummanyira nze nagukopawa nawe olina sente zibigula roza leposo mugere mwambale emivumba obadde okyatugamba abamawulire tuli banaku twakukola ki
tukola mirimu gyaffe anti omanyi lwaki nzizo olwaleero abantu baagala okumanya omubaka owakawumbi aliaki baludde okulaba aliaki obulamu abutambuza atya kato obusungu si bunjo kozi mana Uganda naye mu abagaga temuyina kizibu kuba tetutera kukwata bantu nga boogera naye ku oli mugagga ne bwe nkukwata nga oyogera kalema ogenda kunkola kozi kozi wava mu kika kibugagana mawulire nze ndi wa mbogo muzukulu wa kayira obwavu buli mu kika ekyo ekyembogo fe tukyasinza okuba abagagga muyina yani omugagga ihe bamawejje tobamanyi bakayira n'omutaka yennyini kayira gajule anti kyenkugambye kati ndozi owulira simwagalwa sente talina sente alina emirimu gye nga gyakola ng'omutaka egyeye ng'omuntu lwakuba nti era tetwagala kuwanja byabugagga byaffe mujja kutufitina gwe ssebo nga weweddira effumbe wafumbe wa mpindi nze ndi wafumbe abanzaala abanyonsa ba mpindi naye effumbe n'embogo embogo yagenze wamubugagga waliwo ebika bitalina ssente ab'embogo tebalina ssente neboogera bateekawo embeera ngolowooza nti balina ssente ani alina ssente kyagulanyi senta nina ssente asijawa yakazibba kuva ku museveni ne bwaba yazibba ku museveni yakazijja ku museveni kyagulanyi naye babega abadde ne ssente yazibawa njaga okunywa bunywa enjaga gwe mulina kintu kyamakulu kyonna kyabakagola alina oyo y'omu ku bo nga kika ki ekirala ekitalina ssente naba ab'emmamba obwenzinzi okujjako okwenda yenda giyo b'emmamba nabo bakuma anti emmamba zirimu ebika waliyo kakobo zasimayo waliyo naki kati owa kakoboza asobola okuwasa oli waliwo abakakoboza waliwo ab'entuume waliwo tekiringa ngaekyengabi waliyo ensamba waliyo ennyunga bino ebintu obimanyi oli musajja muganda ate omuganda konko nze ndi muganda konko sirina musaayi munyarwanda gonna naye n'ekika kyammwe kizibu okwetuuma era bw'osanga owefumbe nga bamuyita juwarusimbi omayanto yesu wafumbe ekika kyammwe kizibu okwetuuma nebika bye bayingiramu bye bino oleesa omubisi nange ondeetedde akabisi omubisi ono tuwali muwadde please teeka wano mubisi yakkiriza sijja kugwira mmere ate ngwira nebyokunywa katomanyira obufuta funa wotegeera kato obufuta bwaki ompa nendya baba kagulinizo okandiridde mutima kagulinizo okandiridde nkozi nange bakampadde katonda akutonanga nfuna ku ssente obuwoomi buli kintu kyonna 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 abantu obuwoomi otebereza butebereze mmere erabika ebadde ewooma adage kato ojja kunzita naye tubadde ku bika obadde okyambulira ebika abantu bye bajja ne beeteekamu nga si baganda naye nebabeera ddala nebafuuka ddala abaganda okugeza ente kigezo kyanta nyagate nayena kyawalampa naye era ente bali be basinga okubeera nazo naddala abawesitana kati mmwe lwaki mwakyetuuma kubanga nabo eri bazeddira okimanyi nti mu west beddira ente beddira enkima bagiyita nkyende nkyende nibajeta enkyende mu lulimi olulimi ate fumbe baliyita batya ekyo kyesimanyi tebalinayo kika kyaffumbe kyobola bankugambye effumbe zibu lyabantu kyobola bagwe ofaananira ddala abaganda nze ndi muganda ddala kizibu kyaffe kyetwerabamu tetweyagaliza kati abagwe benkugulidde emmere efitina gyogenda okunsitulakwe busitu olwakamere kano kungulidde anti
Omanyi bwono dam bakatola atoluli kama katonda bakatola akitoba toba kuba ko kumuggo labana babera ko bubinga fwe batera denga nkugulide mmere ngo tandisa okunangira kate mmere yo bagizeyo bagizeyo atenze nache mfayo ii bwana mmata mutegera generation ya moya abasiru nnyo ekinuma tufutu kuzala I'm going to go to the house. Naye mawo lwacho mukonera munyo otabanga yakuwaya akantu mawo mukwano gwa katola bikawakubye mawo ruseke erano banabera nga mudipi mawo mugamba mawo lwacho omzikiriza zijene jeri kukuba tutule tutese solidolwo ndine solida solida ne rumba ekitebe kya dipi ne chikuba kuba kyonna mawo mawo ya inambo bodyguard zimbe mawo zimbe mawo zimbe zaidi Tuwa kubazimbe kojia wangeno. Nagara kulaba nga kojia wa mta. Nenga banange musili, banange mukakane kojia. Yagara agati, njagara mkube wano. Yagara utukube wano. Babu kubamanyo ni baga njia mugona. Mujia mamanyo gona. Ngokuba kojia wa. Nye, nchatu na agaraba. Neka uchimanyi intikati yori mkue Europa, tugenda kukugula ke misango. Ejaji. Ndi wakuba no yoche chitevecha dipi. No chimenya menya deep yo jena deep wakite yanzukula ko luli anti luli bali se pamanyi ya chikola eh atubata gabu chikola eh go adumire jeri ya solida nza mu bya nyenye okwenga na musembe abaguzi abamazeo na kweni wenyabo na ye nzikiriza nkwelekereza nange ndiye kamere Naye nsa mene jori de Ino bienda bibino birungi eh mene jori de nga nunjo kusinge katoto tandika kuloka loka nyabo atochikola totandika kuloka loka wanguride dera ngenda kulia basi bolo jikujako ii no lye banga gwe wachu walese mere ngoli no mu mere singe yango birungi Tochidanga mwejo wenkuzo yango omuntu emmere wan muwe katono tono kaleme mukusa enjale mekunsabiriza sigale mumwa wae bintu ebinje tenenje anaruli bano abanayuganda tabaina makuru akusaba non stop begging atenga nyinzo kuva kera kenategedde wolira bulina kunyago Bulina kubiri yange jigate kuyona. Enedda nyabo. Era lolo gwe gusembye. Togezanga ne yereta no muwe ebintu ngo alya kubiri yange obusiru obukali. Kato. Tombuira bintu bya kisiru. Kato. Ekyenyanja kyabadde kirungi halabe ekyenyanja. Omanyabo kati fitina yabana. Ngo chukutte bubi. Fitina yabana. Kato ekyenyanja tebakikwata bati. Fitina yabana Uganda obongo bonna bulwochi kyusa bonto obongo obwo mukyusa bayinge fitina. Bawiranga nze yabba. Nayo ero chukutte bubi kubanga enchusa bo engeri yo chukubye mwe chigosibe bachikuba. Enda kweli musu. Omuntu notandika okulya emmere yonna nga weralikira abantu. Nti abantu banaye bananda babagenda kunku bagenda kumpalana. Tulabye n'ensimbi. Aja jange sobaduka. Naye n'ekirala kyensabanga sinatandika kulya emmere. Nzaala nyabo nanzaala. Sebo. Anji. Kyensabanga sinatandika kulya emmere. Okwate mu nsawo ompeyo. Weyo ji. Ate mu nsawo mubaamu ky'okwate. Transport. Wakali abeewamu. Gendo oli abeewamu. Obusiru obukuli.
Google the mail, I don't want a transport. I could have so gained one. Cut over one. Then I put yourself over one to put on your feet. I can yaku and we let do stupid to be the ke Abakuru, Homokuru, come with the kids to be the keka and yet merry. Transport in Natam was every game. What would Ramutulangi or Wavu, Mumutaga, who two were sent? I was Ariwakon and Mue, Silver, for Tubamusai, Wumun and Mue, for Mulibamusai, Wafemwe. Banson, Gena Mubambago, Bakuba Kugurile. Tansano Hunangi, about your young, Bachako, Badumba. Bakasibante, Natalie Wakasibante Moses. Bachagurany. Chagurany. Nkotade.